Bampita Dr. Kansi walirudede mumagezi musibye mutya baganda bange banyinaze bazzukulu bange kansubire tuno obulamu bulungi n'abaana be mukuuma n'abo bonna be mugabirira era tusaba leso ddene lugaba oyagabirira enfunzi atuwe ebirungi ku dduniya ya Mukama tweyagale ne famire zaffe era atuwe ebyo bye tuwagala mu nsi muno atuwe n'obufumbo obutebenkedde nga bwa ddembe. Leero tugenda kusoma eddagala ly'okuggya ssente mu musajja nga tumusabye. Bangi ku mmwe abakazi mufumbye ow'omusajja. Naye ofumbye emyaka n'emyaka omusajja tolina ky'omufunyeemu nga ggwe omuntu. Ebiseera ebisinga ngamba nnyo abantu tulina obufumbo bizinensi. Osobola okukeera ku makya omusajja n'akugoba n'ova ow'omusajja nga tolina wadde n'ekintu n'ekimu naye ng'omuzaddemu abaana nga mukaaga. Olumu osaba omusajja ssente n'agaana okuzikuwa ate n'onyigira omusajja naye ng'olumu naawe wennyini nga ggwe omuntu olina ebizibu byo empewo z'ekika ewammwe zikubanja. Muganda wange ogenda funa eddagala ly'okweyambulula bw'omala okweyambulula obulungi era ofune eddagala eriwumbawumba omukisa gwo ogw'okuweebwa naye omukisa gw'okuweebwa ogw'obufumbo gutandikira mu stenseni gutya. Omusajja waba kukwana akutandikira mu stenseni era ne ssente zisangibwa mu stenseni oba guzisangibwa mu luguudo. Lwaki njogera stenseni? Omusajja waakukwana akusanga ku luguudo, emikwano tugisanga ku luguudo, ssente tuzisanga ku luguudo, ebirungi tubisanga ku luguudo, tetubisanga mu nju zaffe. Kitegeeza n'omukisa gw'okukolera mu stenseni ku luguudo oyimirira ng'oyina emmwanyi mukaaga ne ssenti kumi n'ogamba nnonye omukisa gwange okuva mu kika kyange ekyagundi ne mu bukojja bwange obwagundi omwana tazaalibwa bw'omu azaalibwa maama ne taata nange bwentyo we nnonye ogwange. Osuulawo emmwanyi n'osuulawo ne ssente ssenti kumi n'ogamba mbasasudde nze ntutte mukisa gwange. Bw'otuuka ogenda funa omwetango ofune enzigula ddogo. Enzigula ddogo eno nnungi nnyo mu kuggyawo eddogo. Then bw'omala ogifuna eyo enzigula ddogo ogenda gattamu amata n'akabisi k'enjuki katono onaabe ennaku ssatu ng'ogamba eno nzigula ddogo n'ezigulako eddogo lyonna erimbaddeko okuva mu kika kyange mu bukojja bwange mu b'emikwano okuva nga nkyali muto era guno mwetango neetangira ebibi byonna ebimbaddeko okuba nga binvaako. Gano matanga we gatta omwana nange wentu we njagala gante ku dduniya ya Mukama. Era guno mubisi gwanjuki njagala kuwoomerera nga mubisi gwanjuki ku dduniya ya Mukama. Ndinaaba ennaku ssatu wezigulako eddogo litandikirawo okufuna era oyogera ogambe njagala gundi ampe njagala babeere nga bampa bino na bino na bino na bino. Era muganda wange w'onoomala ogenda funa eddagala ly'ogenda okugatta wamu olinaabenga ennaku mukaaga. Ezo ennaku omukaaga ozimanyi ziba 666 ziba za ttabbu. Funa akasamba ndege bakusambirenga ejjanzi ofuna olusiti siti owomererenga olusiti siti kayayana bakuyayanire ofuna olweza byokola bibenga birimu omukisa ofune muganda wange olumanyo ofune namirembe ofune rubba mutima era muganda wange ofune muweebwa ofune akasekera era muganda wange ofune bombo era ofune muganda wange muzza bagenda ofune oluyito era muganda wange ofune nabugira era muganda wange ogenda kunfunirayo lukawomera mbuzi era onfunireyo omuwanula onfunireyo muganda wange muganza byalo ogattemu olufuno era muganda wange ogattemu akeyeyo era muganda wange ogattemu kafugankande nenamuli. Ebintu bino ogenda biyenga obinabiremu omubisi gw'enjuki ogambe luno lusiti siti okuva kati njagala kubeera nga nsisitirwa ng'omwana omuto mu maaso g'abantu. Luno lweza njagala bweza bubenga bujja era luno lumanyo njagala kumanya ssente gye ziri na musajja ayina ssente. Gw'ono lubba mutima njagala gye mpita bba wange ABCD mbabba omutima era kano kasekera njagala buli omu abeere nga nsekera. Era guno muzza bagenda guzza omukisa gwange okuva mu kika kyange ne mu bukojja bwange njagala kubanga mpeebwa. Kano kasattira njagala bajje nga basattira. Mavi ga mukulu tegafukamirira bwereere nange saagala fukamirira bwereere. Era guno muwanula njagala gumpanulira ebirungi. Era luno lufuno njagala kufuna kino na kino na kino na kino. Oba nfunye bulungi.
Eroga yego no mubisi gwanjuki njagala kubuhomereranga mubisi gwanjuki munsi muno. Denabe na kumukaga gwoli manya kyolimpa osobola okuddira muganda wange nofuna omuwanula era nogattamu muwebwa nogattamu rusiti siti nogattamu ne kanabogirako era muganda wange nogattamu zabagenda nobeeranga oteeka mu bizigo nobeeranga weesigako ng'ogenda okutambula. Ntunda eddagala ly'okuweebwa ku ggwe mwannyinaze gwe bazinira obwereere ng'ofumbye ow'omusajja emyaka n'emyaka naye wallayi nga tolina ky'olagawo. Omusajja akuzaddemu obwana n'obwana naye owooza omusajja njagala naye waali ggoba w'olitegeera ti nno gamazima ensi nfunda. Omusajja alina okuba ng'akuwa ku kasente. Omusajja akuwa essente naye weeyagale ku nsi kuno. Muganda wange ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyalakola psipsipsi liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections galantina ku bbiri oba ofunye enjawulo olinywera wiiki bbiri. Muganda wange ntunda eddagala erisika ebigaaga mu nnaku ssatu era bw'oba tolina nga tosobola kusika singa asobola okusika ebigaaga mu nnaku ssatu tulina eddagala erifunza. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja omusajja wo aba nga talina maanyi g'ekisajja mu kifo ky'okwenda mugulire eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Muganda wange azine kye bayita okuzina era eddagala ly'okweyambulula eddagala ly'emikisa ery'okwanjula era muganda wange eddagala ly'embaga era tutunda muganda wange eddagala erigeza akabina muganda wange eddagala eriggyako olubuto eriggyako mugaba eritereeza ebbeere eryagwange ebbeere eryo erikusooka ku wansi bawa ayina abakazi bangi afuuse ekizibu omusajja mutereeze. Muganda wange ntunda bedroom issues zonna tusangibwa ku lugudo lw'entebe akumata kumira mpeera gwe omukazi atalina bugumu atalina feeling gamazima olumizibwa ng'oli mu nsonga jangu weefunira eddagala.